Ensasa gegudde mulomba omukazi Jessica Namirego bwakatemye Bajoni Lule ng'omwana afudde bw'atalimu amontombwe ze nga yamuzaala wa Sumani Muwada era omulambo gye gulina okutwalibwa omwana azikibwe ku bijja by'abajjajja b'ebituufu. Nze maze kujja ne nyimirira mu mulyango gwe ne mukazi ngako maiti tukitwale omukazi n'agamba neiba tomwana wa Sumani twagala ki. Bino Namirego olubijje mukamwa nabba omulambo mu ddiiro ogutwala ewa Muwada. Gwe otuukira okuzaala omwana omusajja alabidde olubuto kuva ku mwezi ogusooka omukazi alwadde ageze ku mbiri. Bino yebadde ku kyalo Ndikutamadde Masajja mu Makindye Ssaabagabo mu disitulikiti y'e Wakiso. Abamu ku bakungubazi bazikumyemu ne zaaka ne badduka nga bagobera Namirego by'omulambo ogutwala ewa Muwada ate abalala basigadde mu gwebusami n'emagaza mu maka ga Lule ng'ontalabiseeko mu kamera zaffe. Mwewuulirire nga mmwe abakazi. Abamu ku batuuze bategeeza nga babadde bakimanyi nti omwana si wa Lule wabula wa Muwada. Kyokka abalala bategeezezza nga yebazze nga balaba Muwada ne Namirego nga batambula serebu ng'eyakwana ogw'okumpi nga balowooza nti bali ku nsonga za kibiina ekiwola ssente ze zibagatta. Abandi bategeeza nga Lule bwe yababuulirako ndi mukazi waalimu embaliga kyokka ng'omwami nsala wakuuma ekitiibwa ky'amaka. Omusajja abadde akimanyi nti omwana siba olw'ensonga abadde oyo omukyalo omulaba teyajjawo okulya emmere ewaabwe gyeri mawogo olumonde gyali abadde naye tatuukiza buvunaanyizibwa mu kiseera. Irene Nambatyango na mwanyina wa Lule agambye nti okufana obutanyagwa si bakkiriza Namirego kuddamu kulinnya kigere mu luggya lwa Lule. Oba tagenda beera ki wamu wakala munaani ne muganda wange agenda atwale omulambo gwe n'ebintu byagenda bisanga ewa chairman. Ye nnyumba tugenda giggala. Kyokka oluvannyuma bakizudde nga Namirego bwe yasoze okukwatamu ebibye n'adduka era nga nabo kye bakoze kwe kulondamu engoye za Lule bazimutwalire gy'alaze agire nga kakkana. Afulumizaako ebisawo bibiri nga sinnatuuka. Ebisawo bye bibiri ne keesi kati nze nkebedde mu nnyumba sirabamu lugoye lwe n'olumu. Kirabiko bagenze butadda nti okuswala. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.